mya nacho ne yebo onodda mukukaba nokaba olumamiro olwokuba biri byagenda mwana atogenda kusigalanga buli kanno bwetu bwe tutandise okuwuliriza World Report bomalo jiwuliriza kolecho tulioke tutambule kakati gwe mulunya mpuliriza era ensonga zezimu wetu akomaleka wetu batutandikira leka tudde mu dwaniro ekituufu manyo byesunga kubanga we biri byingi kitalo njagala kukubulira nti webukeredde olunaku olwaleero nge ekitundu mariapo dala ekibadde kyafuuka kagumba wegoge ku saidi eya Russia ekitundu ekya Asovosto steel plant webutuukidde olwaleero ng'eggwanga erya Russia limaze okukakasa era lyogeredde ddala nti ekitundu kino likiyina bwoya omulunya mpuliriza ekitundu kino kimaze bbanga eritambudde ng'ekiseera kiweze kyenkana myezi ebiri n'okusoba ng'abasajja aba Azov Brigade babadde baasimba Nakakongo ne bafungira ddala ekyonga okulaba nga balemesa eggwanga erya Russia okubaako kye lyekolera ekituufu lwandigenze okutuuka olwaleero kubanga olwaleero ennaku ziri 89 Bucheggwanga erya Russia lirumba ekitundu n'ensene ya Ukraine. Kwa mulungi ampuliriza ennaku z'omwezi zaali 24 omwezi ogwokubiri gwayita dda. Kakati enkya zigenda kubeera 24. Olwo nno tumale nti emyezi esatu weddu egiyiseewo nga mazima eggwanga erya Ukraine likwatiriddeko ku ggwanga erya Russia eryajjagawanye. Era wakati mu kusuubira nti eggwanga erya Russia lyali lirowooza nti kugenda kuba kulya myungu buteesokoola naye mwana tuligenza okwesanga nga lyali abutanga ekituufu kiri nti baalinnya kimotoka ky'amagye kyennyini singa sikyo bandibadde baddayo ng'emikono bagiwanise naye obusajja buno bwe bubadde busibye ekitundu kino eky'omwalo ogwa Mariapo nakubuulira nti abasajja abalasha bakyagalira ddala kubanga kye kiyinza okubagatta kw'ekitundu ekyo okugenda okukiibiriza okutuuka mu bitundu ebya Donbasi okutuuka e Rohenski ne Donensky eyo yonna kitundu kya mwalo kyeyagaze nnyo kya makolero mayitirivu buli kimu ekiri eyo kyeyagaza nga ddala bw'oba okiyambye oba oyambiddwa n'okitwala ojja kuba ddala muwanguzi kakati munnange obusajja obubadde busimbye Nakakongo bulijjo mbukunyumiza nga mbukunyumiza bwe mbuddamu bwatusooka ne batugamba nti bwaliyo 10,205 mazima ddala ekiwemula amannyo okuba kutana ka nnamba kubanga ekituufu batugambye nti obusajja bwavuddeyo obwedda bye buwaga bibadde bya bwereere Russia yabukukunuddeyo kakati gwe yasuze tategedde eggulire eryo litegeere nti obusajja obwazov brigade mazima bwavuddeyo obusajja baabututeera kati babalanga abasibe abawedde emirimu eggwanga erya Russia litegezeza nti abasajja bana abali eyo mu 2,500 era nga mazima bulijjo be babadde boogerwako 2,500 n'okusoba babajjeeyo era kati bali mu mikono egya Russia basibe abawedde emirimu nti naye mu bano mubaddemu abakazi nga 7,800 ate n'abagwira omuli Abamerika n'Abangereza n'ensi endala kyokka abadde ayogera bino tayogedde muwendo gw'abagwira naye nga waakiri nakyo kijja kumanyika nti abagwira newankubadde ng'amawanga amanene amazungu gadde nga geyisaako nti tebalinayo bantu naye emirundi mingi Russia gyefundiikiriza mu nnwana ez'enjawulo ebadde bakwatira mujjukire mabega awo waliwo lwe twavuddeyo ne tulaba jeno wa Amerika yakwatidde eggwanga erya Russia ekyo nakyo buwanguzi wadde nga Russia ebadde ekubibwa abaayo bajeno naye n'okukwata jeno wa Amerika nakyo si kye kiri awo ekyangu ky'oyinza okwogerako kakati no munnange ebigambo ne bifaanana bwe bityo nga Russia yalangiridde olunaku lw'eggulu nti ekitundu kino ekya Mariapo newankubadde nga wakyaliwo obumulumulu obw'okubanga mu mikwesese eyo munda mu kikampuni ekikola ebyuma mu Asovosto steel plant wayinza okubaayo abasirikale abalala abalwanyi ba Ukraine abalemeddeyo kyokka ekituufu kiri nti kino ekitundu bakyeddizza Mariapo bamuyina waabwe bwoya era mazima ddala kati bayinza n'okulangirira ne bamugatta ku ebyo bye bafunyewo eggulire lino terinnakakasibwa nnyo kubanga nkubuulira nnyo nti amazima kubaamu okwejubisa mu by'olutalo oyinza okusanga nga waliwo abagamba nti tumazeewo naye nga waliyo abakyaliyo kyokka n'eggwanga erya Bungereza nayo lyasiinyizzaako ensonga eno erinnyo ne ligamba nti ekituufu ekibuga kino bandibanga bakitutte kyokka ababaddeyo baliolekedde kufuuka
momboze wakati mu busibe bwe bagenzemu obwe gwange lya Russia nakubulire mabegawo nti Russia ngeita mu parliament yayo n'ekibiina ekiri mu buyinza ekikulemberwa omusajja oyo Putin bavaayo ne basalawo ne baganti ne wankubadde bali abaaso okukuvaayo abajjanga balwadde ne wankubadde bana abawanisa obuwanisi ekitufu kiri ndi bonna bagenda kubateeka kakakiika akababuulirizaako era basaba ne Supreme Court ennaku z'omwezi nga abiri mu mukaaga kwekwosenkya babenga kooti esalawo nti bana aba Azov Battalion batujju abawedde emirimu si basirikale busirikale nti balwanirira nsi naye batujju abawedde emirimu kakati ebyo byonna byolekedde okubatuukako kyokanga ne President Zelenziky owensi ya Ukrain naye ayinawe yakisinyirizaako erinnyo nti ekituufu abalwanyi baabwe abakwatiddwa munda mu nsi ya Ukrain mu kkolero eryo ery'ebyuma basaanidde bawanyisiganyibuzibwe n'abasajja n'abakazi abaawambibwa ku saidi ya Russia olwo nno balyoke benkanyenkane balyoke bagambe nti gwe twala ababo naffe tutwala abaffe ekitegeeza nti ddala kituufu yakkiriza nti abasajja bano baawanise era kituufu baabatutte mu ngeri enteeketeeke kakati ate ekirala era ekyazze ne kirabika ng'ekinaalaga amazima nti ddala bituufu balina era we baasinyirizaako erinnyo nti eggwanga lya Ukrain lyamaze ne likkiriza abasajja baali ababadde balikiikirira mu Azovosto ne babakkiriza bawanike olw'embeera gye baabaddemu nga mazima teyinza kubasobozesa kuyitawo kubanga omulabe yabadde afunze ekyonga ng'era abali bukiika ng'omwana anatta nnyina kakati ne baga nti baasazeewo babakkirize kati beekutte ku kawuzi akaga nti basigadde kubaako engeri gye bateeseganyamu okulaba nga bano baba baddiza nabo ne babaddiza abaabwe ne Russia yina weekyogereddekawo abasajja abakulira ebitundu bino kubanga kakati Russia yasiga mudda oba yatuma yodda abatumi baayo abakulembera ebitundu ebyo byemaze okubanga ewamba baategeezezza nti bano sebo tekwabadde kulya mu nguvu teesokola wabadde w'ensiitano newankubadde abamu kubo babadde bamaze okuwanika era nekitegeerekeka nti musanvu kubo beetulisirizaako bomu ne zibatta musanvu n'abalala nga bana bataano kale oba mukaaga awo ne babanga nabo baabuuse n'obubalangulo mu mutwe olwa bomu ezo ze beebalusirizaako oba ebibaluka bye beebasulisulizaako kwemulungi ampuliriza njagala okukujjukiza nti nzize nkubuulira ensonga z'abasajja bano bazze bajuliza nti mpaawo magombe gazza era okwewaayo okufaanana n'okufa n'okufa kufaanana n'okwewaayo kati bulijjo ne bw'obadde owulira nga bakangazza bulijjo ne bw'obadde owulira nga balina ensonga nga bwe bazaogera bwe bazitaputa nga baagala bannaabwe abalwadde bo baveeyo babatwale babajjanjabe naye bo ne balayira okufa waakiri okusinga okwonoona babadde bakimanyi butereevu nti singa eggwanga lya Russia limala ne libakwatako bwe liti mu ttaano zaalyo be ppa ebigenda okuddirira by'ebyo nga bwe mbikubuulidde nti bano bagenda kuvunaanibwa gwa naggomola gya naggomola bano bagenda kuvunaanibwa gya butujju n'obuyeekera ate ku ggwanga erya Russia kubanga mu bitundu ebyo mwe bali kitundu kya Russia Donetsk eyo ne Mariupol mazima ddala baali bakitegeera dda nti Russia keebakwatako bawedde kanno kwe kulaba nti bagambye nti nga musanvu kubo kale oba n'abakira waawo bayetulisirizaako ebibaluka waakiri ezaabwe ezifumba ne zivuunikibwa kati bonga tebalina kuddamu ebyo byakubabonyaabonya kebejjewo ndaba byonna byebimu okufa tewali atalifa ne bagenda bwe batyo kyokka njagala kuddamu okutegeeza nti ekibuga kino gwawagira Ukrain ky'obadde otunuulidde ngo gasinga tebakitwala mazima mande etuuse baakitutte baakitutte nnamukadde wange kojjange lubega sebende yanga nti abasajja buli lwawulira nga batwalaga nti waakiri kubire ddala Russia nefe kojjange sebende ekintu bagenze nakyo asajja okusinziira ku biriwo balabika bagenze nakyo kakati gwe mulungi ampuliriza njagala kukugamba nti waliwo enteekateeka waddenga tennaba kubaako bwetuuka waliwo omusajja yali mu Ukrain ng'omusajja ono yali munywanyi nnyo w'omusajja omukulu Putin Viktor Medvedchuk Medvedchuk ono naggaga ensimbi yali emuwulira naye ng'akolera mu nsene ya Ukrain kyokka ng'atuuliramu nnyo eggwanga lya Russia naddala ku pulezidenti kubanga beekulubeeseza wamu bano Medvedchuk ono olwaleero musibe baasooka ne bamwekengera ab'eggwanga erya Ukrain ne baga nti kabamusibire ewuwe kyokka bwe yalaba tebatunudde eyo nnyo n'atonta n'adduka emisinde neye ne bamutunuulira ne baddamu ne bamukwata kakati mu kumukwata eggwanga lya Russia
ligamye nti abamu kubasibe bagenda kuwanyisiganyizibwamu n'omusajja ono Victor Medvedchuk. Olonno balyoke benkanyenkanya omuwendo ogwo tebannannyonnyola. Medvedchuk ono azitowamu abasibe bameka, bamwagala Ukraine yemuyina. Ate nabo ne Ukraine eina abasibe baayo, kwoteeka n'abasajja bali benkugambye nti abamu kubo bagwira abamawanga agamanene amagatte. Kakati beebuuza bameka, ekyo nno tebannakyatula. Naye kyonna kyongera okukkaatiriza nti bwe banaaba bawanyisiganyiza n'omusajja ono nga be bawanyisizza baabajje mu kampuni oba factory ekola ebyuma, kijja kuba kitegeezeza ddala nti amazima go weegali nti abasajja bano baatwaliddwa bajjiddwayo. Naye nga ne Medvedchuk yandifuna omukisa n'atambulira awo ng'agenze n'abagenda. Kakati njagala kukubuulira nti abajaseera abasajja abarasha weekend eno mwana tubeegirisiza ng'ekigotte ntula, ebitundu bingi mu ggwanga erya Ukraine babadde babizinzeeko. Waliwo ekitundu ekinene ekibadde kikaayanirwa nakubuulirako ne luli mu weekend nga tugenda okugiyingiramu, ekitundu ekya Severodonetsk era n'ekitundu ekirala ekya Solovyansk. Bino ebitundu ekyabadde eyo olunaku lw'eggulo ne weekend yonna ogenda okuggwamu bitundu bya Ukraine biri eyo mu buvanjuba obw'ebitundu obw'ensi ya Ukraine. Kino nakyeggwanga erya Russia lyabadde likisazeeko, baakivudde mu buli sayidi nga bw'olaba e Kampala abajaasi abamu ne bakubanga bava Emulago, abalala ne bakubanga bava e Rubaga, abalala ne bakubanga bava Ekibuli, bwabatyo ne bakubanga bava enate ebitundu ebyenjawulo ne babasalako. Era tekuba kubanga kwabadde kuwonga nnyo kw'abasajja ba Ukraine n'amaanyi ge balina agabawala, obusajja bwabadde bumaze okuwamba ekitundu kino ekya Severodonetsk. Kakati babazingiziza ne babazaayo entyagi kubanga eggye lya Ukraine newankubadde nga bino byonna weebiri naye mazima ddala likubira ddala likuba. Era kakati ogenda okukakkana okukeera olwo enkya ya leero kitegeerekese nti abarasha ababadde bazze bamazeeko nga muwogo bamaze ne babazaayo entyagi. Era kakati we twogerera ebigambo bino bazzeeyo dda mu nfo zaabwe bakajjadde okupulaaninga kiki ekiddako. Kubanga gwe mulungi ampuliriza, Bungereza yalagudde nti singa ebitundu Severodonetsk n'ekitundu ekya Solovyansk bitmala n'ebitwalibwa, olwo ojja kumanyira ddala nti eyayalula Ukraine esiridde. Kubanga ekitundu kye Luhansk n'ekitundu ekye Donetsk mwana watu kiri awo. Kakati bw'otwala Solovyansk ojja kuba otuukira ddala butereevu mu Luhansk, ojja kujjukira nti ensi Luhansk olutalo luno nga lubulayo ennaku nga bbiri lutandike oba bbiri lumu awo olutalo lutandike, Russia emale erumba eggwanga erya Ukraine. Putin yasooka kulangirira mu ngeri ya kusoomooza n'abuulira ensi eno nti Luhansk ne Donetsk nsi ezeetongodde. Ekyo nno kyatanula abasajja n'abakazi abalowooleza ensonga z'entalo ne bagamba nti wamma ggwe kabikusa, olw'ensonga nti kino kyali kiteekeddwa okunyiiza abazungu. Jjukira ebitundu bino ebya Luhansk ne Donetsk byatwalibwa mwaka gwa 2014 awo we baatwalira ekitundu ekya Crimea, ne bino baabitwaliramu era kati mulimu abasiige ab'ensi eya Russia. Russia yeefugayo mu bitundu ebyo, kyokka eggye lya Ukraine libadde lyezizibye okutuukira ddala olwaleero nga lisazeewo ebitundu bino biryeze. Naye amaanyi agaabaluseewo mu weekend nga Russia yegafunye yegaleese mazima baalabiddwako nga balina amaanyi ga nsusokkirawo, kubanga n'ebyokulwanyisa bye baaleese ku mulundi guno bibadde bikyaludde okulabibwa, kubanga obwedda bye bibataatira nga tewali n'ayinza batuukako. Naye era akusinga olwe twogerera bino Ukraine esinga Russia mu maanyi olw'ebyokulwanyisa ebize bigiweebwa ebyenjawulo. Kakati ne Russia yajje yaag'omu buto kyokkeera n'etwalibwa entyagi. Naye era wadde akugoba tabulwa kyakusuuza, naye naawe oyinza obutabulwa kwogenda nako. Kale nno abantu baabasse eno mu bitundu ebya Severodonetsk waliwo abantu abawerera ddala abaafuddeyo, n'ebizimbe ebiri eyo mu musanvu mu kibuga kino ate n'ebibuga ebirala ebyetooloddewo ebizimbe 27 baabirese kuddimwa. Kale nno ebyo byonna byetooloddewo awo kulaba eryanyi eryongerwa okuwulirwa Russia Ukraine eriwulire ng'erijja kumaanyi agatereddwawo ensi eya Russia. Kulunyampuliriza
mubatongoli abakuume ekitundu kya Luhansk ne Donetsk yewavudde amawulire nga gategeeza nti Ukraine ne bwekola etya egenda kusigalanga bulerye tegenda kuddamu kubeeranga bwe yali basajja ba Russia beboogera bana abakuume ebitundu bino ebyabaweebwanga bebakulembeze bya babyo newankubadde ng'ebitundu ebyo byali byava ku Ukraine baweze ne baga nti tebagenda kuddamu kuleka nsi eno nga bwebadde kale nno ebyo bye byabadde mu ddwaniro olunaku lwa jjoggo omulunya mpuliriza kyokka newankubadde nga Russia erangiridde nti eruta ekibuga ekyamariyapo naye abakulembeze ba Ukraine abakyaliyo nabo boogedde nti mu butuufu ne bwe bandibadde tebannakitwala ayogedde ye mmeeya w'ekibuga ekyo vladmir boichenko ayogedde nanga nti newankubadde ne bwe bandibadde tebatutte ekibuga kino embeera eriyo yennyamiza omulunya mpuliriza embeera mu kibuga ekya Mariupol si nnungi n'akamu newankubadde nga Russia egambye nti ekyeddiza kubanga ensanke ekyuma era emyoka gwe omulungi ampuliriza njagala nkubuulire nti ng'oggyeeko ensanke okukyuma gattako ekivundu n'ekigungu gwe wamaguja bagira ekigungu n'ekivundu kwe bivudde be bantu abangi abagize battibwa ejje lya Russia kubanga awo libadde lisiisidde mu kitundu ekya Mariupol nga lisiisidde obutagambika kakati nti basa abantu bangi bannansi ya Ukraine ne babateeka mu kitundu ekyo nga bagenda babaziika mu binnya ziyite entaana bwaguuga kyokka nga nnyimpi ng'obunnya bwa dduulu gw'omulungi ampuliriza ebibe nezimaguja tezeetiriridde olwo ne zigenda nga ziziikula y'abamu kakati ekivundu ekiri eyo mmeeya w'ekibuga Mariupol agambye nti ne bwe wandibadde tebakitutte era tekibeerekamu kubanga kikyuma omulunya mpuliriza ekiri eyo kyakwegiriisa n'okuyita kulinga omufu awunya omanyiwa ne Buganda we tuwangaalira gw'omulunya mpuliriza ffe tetuwanda kuwunya kwa mufu aa ne bwawunya n'azimula tusigala tutunudde kubanga si kyannono okumuwanda kyova owulira nga ne bajjajjaffe baagera nti gwe wamma oyita kulinga mufu yaawunya kw'olw'ensonga nti ne bwawunya n'awunya tolina kyoyinza kukolawo naye mu ggwanga erya Ukraine mu kitundu kino ekya Mariupol abakulembeze bagambye nti waakiri owalirizibwa waakiri n'owandako mu kibatu oba kale waakiri mu nkwawa olw'ekivundu ekinene ekiriyo ekitasobozesa bantu banaddamu ne bwe banaaba bazzeemu singa tewaabeewo kikolebwa tebayinza kubeera mu mirembe era embeera y'obulamu bwabwe eyinza okweraliikiriza kanno bino byonna bagenzi byogera nga Russia yeemaze okuggumiza nti ekitundu kino yakitutte gw'omulunya mpuliriza njagala kukugamba nti eyo nno nga tuvuddeyo leka ndukuviire ku ntono kubanga eggwanga erya Bufalansa president ow'ensonga za Europe e Bufalansa ye Clement Bona ayongedde n'ayogera kate ng'omuseza agule sowani olwo nnaabuulira eggwanga erikulemberwa Zelenziky erye Ukraine n'aga nti bannange kyangu nnyo nnyini ddala okulaba enjovu ng'eyita mu katuli k'empiso okusinga eggwanga erya Ukraine okwegatta ku mukago ogwa European Union mu myaka egiddirira egitawera 10 oba 15 omulunya mpuliriza kino ekintu nga bw'okiwulira eggwanga lya Ukraine lizze terikyagalira likiwunyira ziizi kubanga ebimu kubikubya eggwanga erya Ukraine kwe kuba nti Russia yalowooza nnyo nti ng'oggyeeko okwegatta ku mukago gwa NATO ate era Ukraine yali eyaayaana okwegatta ku mukago ogwa European Union abakulembeze mu mukago gwa European Union bazze bayogera ebigambo ne babuulira ensi eno nti si kyangu nga bw'olowooza tekiyinza kubeera bw'ekityo kyangu era ojja kutwala akaseera naye ye ng'akangazza n'aga nti ffe ekitukubisa era ekitukubya kwe kubeera nga twagala kubeegattako kakati mutukkirize tubeegatteko naye abakulu nga bagaana minisito w'ensonga za Europe ow'e Bufalansa bwe nkugambye nti ye Bona Clement yawoogedde olunaku lw'eggulu n'ababuulira nti ebintu si byangu nga bw'olowooza oteekeddwa okutwalayo akadde olwo n'olyoka ogattako naawe n'obeera ate kaakati ekisingira ddala egimu ku miramwa egigatta amawanga okubeera amawanga mu mukago gwa European Union gy'emirembe egibeera mu nsi zaabwe g'emaanyi ne demokulasiya abeera mu nsi yaabwe kale tetuganye eggwanga lya Ukraine lyalumbibwa ggwanga lya Russia era Russia mubi naye tumanyidde wanga n'eggwanga erya Ukraine lino
lizayera nelibako berise chokanga tuandi agadde omuntu atwegatta konge ngaloze teziliko musayi kakati necho bona watu waimiride nakangaza naye agenze okubyogera go mulunya mpuliriza nga ne president wensi ya Bufaransa Emmanuel Macron naye yayogedde ebigambo gye buvuddeke mabegawo bulijjo yazayogera ebigambo nategeza ngensi ya Ukraine bwe kitagenda jangu ira mangu kubanga yegatta ku mukago gwa European Union kubanga waliwe mitendera mingi jeta sobola kutuukiriza mukadde kanu mweyagalira anno najiwa magezi nti basobola okujikiriza ne bakolagana nayo mu byenfuna naye nga teri buterevu mu mukago guli naye President Zelenziky bwe yawulira ekyo n'akuba enkanda wansi tekisoboka nze njagala kubeegattako kakati ne bajja bamujuliza nti munnange Goliawo okyasaba kati oyagala oyingire. Niyeji ne mitendera simitono emyaka girije bagambye 10 kwe 15 checho chechangu toyinza kulowooza nga nti mu myezi mukaga oyinza okubanga oyingidde kale oba mu mwaka oba ebiri tekisoboka tunuulira abasajja ba Buturuuki taki taki oyo yasaba dda mu mwaka gwa 1997 mu musanvu n'okutuusa kati taddibwanga mukumuga nti oli member wa European Union so nga ate oba oliawo oluusi byakola olabanga ebyandibadde bigira naye tukyaganya akaseera kalina okutambula ne wabaawo eggwanga erya North Macedonia eyo yasaba 2004 n'okutuusa kati tennaba kukkirizibwa kutwegattako era ali munsi zaffe nga bwe twali abiri mu musanvu kakati gattake gwange erya Montenegro eryo lyasaba 2009 gwoba okyalowooza nti osabye oluddewo basaba 2009 Sabia nayo yasaba dda mwaka gwa 2009 kwogatta ne gwange erya Albania kakati basaba 2009 n'abasaba 2009 mu musanvu olowooza gwoba sinzaaki tusobola kutwegattako naddala mu kaseera kano kkiriza tukolagane bukolaganyi naawe kubanga olwedde tukolagana naawe naye ekitali ekyo ogenda kwerumya mutwe olimba bulimbi toyinza kutwegattako kati emitendera weegiri okwegatta ku mukago ogw'abazungu ogumu kwejo emikago eminene mu nsi yonna munnange Ukraine avuddeyo ennyindo yenkata kubanga bino byongera okumunyiza omukago guno ogwa European Union mwatukanga kugambe newankubadde nga mu mwaka gwa 93 gwazzibwa obujja mu nteekateeka endala ne babaako empandiika ebiwandiika ebyateekebwawo naye gwatandikibwa mu 1957 mu musanvu ennaku z'omwezi 25 mugulansigo ow'omwaka ogwo Germany, Italy, Bufaransa, Netherlands, Belgium ye bubiri gyeyo ne Luxembourg beba tiwe batandika emikago bano ba Bungereza bajja luvannyuma Bungereza yayigattako mu nsanvu mu ebiri ne bw'olaba nga kyamwanguyira okuvaako si omu ku abo abaateekateeka kyokka omukago guno kye gubeeredde nga muzibu ate mwangu n'okuvaako si kwe kwangu kubanga ojja kujjukira nti Bungereza newankubadde nga eggwanga lya Ukraine lyagala kwanguyiriza kwegattako Bungereza okuvaako naye si kye kyali ekyangu nga bwe kityo yayagala abeeyawuleko yeesalirewo ensonga ze kubanga munnange kange kakira kaffe kakati mu mbeera eyo Bungereza bwe yakizuula nga yandyetaaza eveeko netandika okusala amagezi bwenaavaako akalulu baakakuba 2016 ne bakkiriziganya nti ye kituufu tusaanidde tuveeko naye ogenda okweziziba bejjeko mwaka gwadde gwajjo mu 2022 kyokka era kyaleetedde abakulembeze okuli ba Cameron okuli ba Theresa May okulekulira olw'ensonga nga zibayinza obuzito kuva mu mukago guli ekitegeeza nti okuyingira si kwangu ate n'okufuluma si kwangu kubanga wabaawo byofiirwa kati gwe mulungi ampuliriza wakati mu kutikiza kweganga erya Ukraine mwana tuliandibadde litta ku bigere kubanga waliwo bangi abataayaaya ate nga balisinga Norway yemu ku nsi ezandyagadde okwegatta ku mukago guno naye ne Norway teriiko kubanga omwaka gwali eyo mu 1906 nga agirira okugwako ne balowooza nabo beegatteko mu 1972 Norway government n'eteekateeka akalulu k'ekikungu abantu baalulyo ne bagamba nti ntayi totugatta mu ebyo bye tutategeera tetugenda genda mu mukago ogwa NATO totugattayo ne balonda nga bagenda nedda tetugenda genda era Norway okuva ku olwo era n'ebinyika mu nsuwa n'esirika kakati ekyoyo oyo kikomawo 1994
era abantu baganti nedda tetwagalira ddala kwegattako n'olwaleero bwogende n'olwe baakoze okunoonyereza mu 2018 ne bazuula nti abantu 73 ku buli 10 be bettanira obutagenda mu mukago ogwo gwa European Union. Kale n'ebintu by'omukago gwa European Union byangeri nga siiti, abalala baagala okugenda abalala tebaagala, abalala baagala okuvaayo balemererwa. Kale nno n'olw'ensonga eyo newankubadde nga waliwo ensi endalazi Iceland, Switzerland, Norway bukugambye abatali mu mukago ogwo, naye ye Ukraine ayagala yegatteko, naye abakulu bamugambye nti tekisoboka mpozi beera munnaffaawo nga tutambula naawe, naye bino ebyamunda muno munda mu mukago byakaffekye, toyinza kumala gabyegattako n'olowooza nti gwe wamma bwe bityo bwe binaabera. Gwe omunonya mpuliriza.